missing out to me, Mr. Sport. Okay, okay, Mr. President, quick, I could get over the court, Sabot, New York, and Tampa. Ah, Urugendo lubadde lulungi, lubadde fresh, abantu banyumiddwa nnyo sho ne bansaba anko, ne mbagamba sigaba anko kati anko wancha. So, abantu babadde happy, babadde excited. Ate nga abantu ne kyetuliko kati bakifollowinga abantu bonna bafollowinga akalulu kano. Abantu bali positive, abantu baagala nnyo okumanya kye kigenda maaso. Era nkubiriza abali mu kalulu ako, bamekinye shuba bakasisa mu bantu. Obutaswala, abantu ba. Olaba bali Dubai bagamba kyekigenda maaso kino tukiraba bwetu nti abantu bali updated balaba kyekigenda maaso. So nze mbakubiriza abayimbi bannange nkomyewo 28 ye date gye batuwadde njagala buli omu akebere ID oba agirina tugende tusooke tulonde akalulu ako ate n'ebirala tubikole tubipambanire omwo. Okusomozebwa kungi nnyo nefe tutunuulire bisanyusa. So checho omwana yagenze na posting anagamba oselinza out Dubai ataba munga bagano yimba o abantu baganyo kujjo balaba chaba de chiti echivulu fete tuli babuli jo yama yama so fo watuli langa tuzee wantu omanya kutanya yama abalala bachi akubaka baba de bachi akubebi tuli kaluluka no kemugena mutekai na kubera bwe kati abakanto bayino londa nkomye oketegereza wenda bawiki tateredde ngera nchikwatam. Okay. Yeah. President watabadde omu kubantu abakusumbo yada kubidwa masasi Bebe cool. Aloza ntina abantu abamu amateka tebagatwalira mu ngalo because yayise security wabirabye ko omwami oyo ebbanga ddene talina mpisa naye nga president waabwe ngenda kumekinga shuwa manye kyakudde kukyanyiza okuba yatankudde abajjaoyo akola ensobi entono nenene naye ngaate nkondeeminga ekyokujjayo emmundu mu bantu naye naye akendeze effujjo mu bantu buli muntu amanyi waakoma omuntu omulaba ayina emmundu dduka. Yes. Yes. Onoriko yaka yimba ali yimba kamili tumaiza muwa senti nata yimba paizu wa wadeo miscommunication yao. Zaina badamba banjo kubabili kumine etano mbaliba mkwano ama mkwano bita ate ya sulayo ugena chikoloti ya kwenga president ya daku mgena making a sure ba kupromota baji ya association ni ba DJ na kumakati wetuba nga tulimu sake mu obobu ishu obotuba tuwabu marada munda. Kusuwinga isi akalulu ketegese sikatufu baagala kubira kalulu nabadde mpuliriza voice note ye muli abadanzalawa ngamba kalulu ntumanyi gwadiringa naye nebba wayinza oba neegomba so kyensinga saganye okuteekako oyo esira kubanga bayimbi tuli bangi benjagala okufaako nze ntunulidde nnyo baliba kamabanga bangamba genda kusaka kino genda lwanisa kino genda eno polisi lwaki eryawo genda lwaki ffe ngabayimbi kola tuni za kuzirwa loyalties za kuzirwa so ntunulira bakama bange bye bantumye so si bye banjogerako. Okay. Mbwabadde Dubai wagambye tino Zakayo weebalo weewala obulogo Zakayo weewala obuvuyo Zakayo omuntu yena kasitora wa munsi omuntu nga gyeyita nnyo emanya alina bye yeesiga ebitali bulungi mubufunze mulogo Mama, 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 Mama
atisawa ya kwe changa kukenda kukenzi sport kulia kufish na kwe kolachi kwe ya gara na kusoma kumauli ya kumanya chivadeo omwano na adai ni chibuzo cha kubuziza na yeto chikirifa inze kudunzi wale chibuza kuchia za kayo bela nchi omumulogo yes omaya kulogo le mena moba njiza dala ilando uza ilando ganze nga manja na yese bolaba na mudia yolo kaduwa mota kulo sinaika jirina Ini juga kupa zaman ni. Kali. Maju. Yo. Juga ni wali mufakat. Ah. Long term. I tell you what, I want to go back in the car. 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 I want Wenagala president wange. Weagala kulembera. Omunyumirwa. Omunyumirwa nnyo. Era wekulanjaga mwegomba nagala mbere nga yee. Bokolo yagala benga ku Saha. Muziki wa kunyumira. Lati kwa sala woyi. Omuntu kale nali nyumirwa music ga muli la muli mu filinga. Oli doto kwanga omulonye ku sala no jako. Wate mse batogera coach ya. Sasa, Nene bade yeye kutu kina bizi. Mwote wewe. Kingi, kolera wali. Tumia kula mbila mbila mbila. Kina mbila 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 mbila.